So COVID yaja senteza bulanja gatandika kuyimba. Ndatandika kuyimba. So guys, meet Mukunja. Atakshi abantu bangi bakulabanga ko wano. Eh, Mukunja wa BTFM, the Ndobeso guy. Because that's why you're famous for. Yes. Ndobeso. Yeah. What does Ndobeso do? I speak English or I speak Uganda? English. Let me speak Uganda. I like that. Ndobeso, tuli kubano no jamu omuntu ebyama. Yes. Biri byakwesi. Naye yabya. Naye yabya. Nayogera, nina omwana, ngati yalimba bati sirina mwana. Sina sizala. Nzala n'okuzala sizala. Kumbe azala yodda mu kyalo. Bambi. Tebakubangako bikonde. Bankuba waliwo omusirikale gwe nalobesa ow'ettaka yali abba ettaka ebbombo. Omusirikale? N'anumba emaki ndi. Yakkiriza nti yalibba. N'agamba nditunda kyokka ng'ate sirirye. Kati n'ankuba solido. Solido is what? In where amasanyala zo ya wakulu. Wow. Nekweka ni. Na chukuganti nkukubira Ndobeso. Mugenzi kaweso yo yafoyo. Gwe nalope la na mugamba. Kamu omukwate ko. Ompulire. Wow. So this is also by Fred Mukunja. So mbadde mubuuza nti muntu wabaga atandika music career kati. Nkimanyi nti bivulu tata wagundi yabigaana. Na ye ntandikidde wa. Gwechi cho rating anti music career omuntu alina kuba naki? Bw'oba tomanyi kuyiiya music. Si kuyimba, kuyiiya. Kuyiiya. Music gwogenda okuyimba okuwandika kale kale. Yes, songwriting. Bw'oba tomanyi kuwandika, sooka ononye omuwandiisi omuki? Omutuufu. Omutuufu. Si buli muwandiisi tasobola okuwandikira omuntu oluyimba, oyinza okuba olina ddoboozi nga lya muyimbi nga Julia. Kakati ate n'ogenda w'omuyimbi w'omuwandiisi awandiikira Karokasita. Kati nagamba oyagala ate rapa, nze mpandika nnyo rapa. Kakati noonya omuwandiisi. Bw'oba omanyi okuwandiika, wandiika ononye producer. So mu byonna byonna tayogedde ku gwe ayimba. Ayogedde ku awandiika na producing. Kubanga so, ogenda otandikira. Abali behind the scenes basinga okukola omulimu ekitegeeza. Basinga okukola. Bona bamuyimbi kwekyanga. Kumbe waliwo eyamuwandiikira oluyimba. Naye ate tamwogera. Kituufu. Bona iwebale. Banakuwaki? Abayimbi. Kubanga kyeno information tugyotuwadde. Bampe kyonna kye bampa. Mumbai Roman, we have a I want to have